Yo Gundam, yo get it! Sokere dada kuwebaza mwebali nnyo bambi mwebali ddala agaka na tetugena kuddamu kabanja tetugena na bitunda kubatu agala nnyo sente tuluddo zikwata ko se yere kapo nana ileza kangira kabi kasokende yeko ngana kabisi akachere mbadde ndu dokalia twina sukari wano Kalam, biar dala. Baru yang kau kombe kau mai walau ni korobati ki, walau ni korobati ki. Kalam tu biru mufusa. Baru biar dala. Kali praga lope masa kalam. Mana tu jemini dalam tu kamu? Waduh, nyuwang kasih badi dan kari kebun. Bener angge muna asuh nyuwang ambil aku kombe aku kasut kali. Beri tu kali tu nyuwang bulu tungku. Abah tungku mumpai. Bebo no busukari obwempeke. Webateka mu bupaketi obwempeke. Eh. Obo busukari ne bubera. Sukari biki achari yo. Eh. Eno bwebo kola busukari. Chabugango mugenyu wako chali nango kachima. Sukari biki. Eh. Wase banganga abera nga we buchinga buli mukaguni we. Webali nyoje buli. Webuli. Eh, obuya omugenyu. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. I don't know. See. I'm going to be in the middle. No gambanti. He said that as a new Sagazo. Go on, Noganya.
kati nze nganze nali atuma ndakajjukanira saddamu wabendera yonna wabula abaana abaali badde nti amakate muddayo kukyankala nti kintabini kimbagire I'm going to go to the house. Zinongato. Go see them, come on. Manga, I come so soon in those are computers. Orange, orange, rosa. The Nyamba, they ran you near. Zinongato. Zibulam, Zibulam, Coca Soli. New Abula Nyamba, eh? Nongato. Yeah, yeah, yeah. I'm not ready. I'm going to go to the house. Ewa manya tiba no baganda ku tukola na bube tubera nabo wano embere yinzo okubereta etali nnoji so lero twine ebintu betubaletedde ebyenjawulo mwe muli sukaali mwe muli obuwunga n'omuceere katonotono naye kajja twalirizaako paka wetunalaba ne gavumenti wetandikiraawo ate olaba ne gavumenti nayo erina beerekayo kati ate olwo abantu ba ssekinnoomu abakuwaako akatono so kagala okwebaza abantu abatuwa obuyambi obw'enjawulo netubeebaliza ddala kubanga abantu bano temubalinako yadde akakwati yadde oluganda sinakindi nange bwe mubiweereza nawe temulinako yadde akakwati yadde oluganda wabula mwesiga bwesizi muntu ssekinnoomu ate wetuba tukola show zaffe ne baana abantu tewali wetwali tusabidde ku buyambi wabula boogera boogezi ensonga zaabwe olinaakwatibwako kubanga show twagiteekawo ogezaako okubaate nga tumanya n'okusharinga ebirowoozo byabwe nga bannaggeto mwekyo wetuva okwate nga abamu bakwatibwako baganda baffe nebasobola okwate nga baleeta obuyambi nga buno tulina muganda waffe bamuyita maama maama ali Denmark yasooka atukozemu omulimu ogutagambika yasooka n'atuwa obuyambi akakadde kamu twali nako wano naku obameka baliseebona enaku eziwere naku nga ssatu oba bbiri satu ya kano ge maka ga Freeman wali bebano bataasoma webabeera nga nogolaba gonna amaka kwegamba eno gate yawukanakoko ku gate y'enjawulo endala zetumanyi kubanga gate endala zetumanyi zezomugoteko kati eno ye ghetto ebeera mu kyalo oba gyoyinza okubate ng'oyita embeera eri eno omuntu asobola okulwalirayo nga woolaba wali woolaba wano ng'okusala okudda eri omuwala gye tusala gye tubeera gye tugenze eri gyoba gye tuvudde gye mbayise okujja okunona ebintu bino ng'eyinza okukalu buyinza okukya n'ofiiraawo so eno nayo ghetto era bwe buno obulamu bwe batambuliramu abatulaba so be bano baganda bange mbanirizaako nyo olunaku olwaleero leero munkoze bubi mbu tisigenda tuula oba sireke ensawo ntuule nze ate ntuule wano kankalamu atuule wano ntuule wano kale omukutu gwe Uganda byogere bano ye bannange byekola nabo omu tasobodde tubeerako tulina babiri balamba babiri oba lasita yalazeewa lasita alabika agenze ku mirimu gya kutambuzanga tu bizinensi etandise okwajja yatandise emirimu tekisinga obukulu lasita bamuwa akasente
ayongere mu business ye yali akola ngapyo naye nga tugenda omusanga ngengate zaakola zezino enkuba erizo ereete omwala guli wali atayizaako n'ateguba akatimba n'akwatako byakutta ebisolesole n'agattirira n'atungamu engatto n'ajambala n'ekunyumira maama wedde ni maaka n'alaba n'akwatibwako n'amuwaayo akakaddikamu ezo ze tubadde twogerako era wano taliiwo ndowooza asiramu kutibuka bayina we buli we tubadde tujjanga wano nga lasita tetusangako mukka mundu omu oba mwali mukyegenderezaako era mwezo tuuka ng'akakkamweka nekitegeeza afunye n'akookulya bale sangako mukagunyoka munyoka kakalamu mama tukolamu omulimu munene oyo yes. Ennyo nno ddala wakati muganda wange yankedde kumakya naŋŋamba nze ŋŋenze kunoonya ssente kati Jibriru ye ayina gye yakedde ali ku katala lya Land Road leero olunaku lwagenda kuwa Land Road era yagenza kulimira Land Road Filiman yayi yankedde naŋŋamba nze ŋŋenze kunoonya ssente ayina engatu ze badde akoze zatutotambuza kirungi atlisti kinkozebunyone simusangawo naye ndoza yinza tusangawo ndewe Mariam nakazadde wagete oli otya bannange saawa no wenjogerera nandibanga akamwenyumwenyu kanzijudde bannange tweyanziza tweyanzige obubaka butuuse mukulu kakalamu tweyanziza ssebo bannange mwena mwena bali ku mukutu agwa Uganda byogere tweyanziza obuyambi bwaffe maama wa Denmark mukwano bannange mukama Katonda yabakutusasulira Kakala, sewulira. Kale, soko kasanta ndio. Atwagala okwebaza abalabi ba Uganda byogere, nze Peterson omwana w'omwavu. Mm. Manyi lwaki neyita mwana wa mwavu, sisuubira gaggawala. Tenga ni family. Family mwenva. Teri bulungi. Size ziri pali mu family ezaba bede, ezili nya kunyonyi, fenyonyi tukoma jira ba wanonge yitawo. Twaina na sibili ya kulinya kunyonyi. Sina, sagala nete meche star, titajembula mu. So twagala okubeebaliza ddala mikwano gyaffe mwe bali kubeerayo naddala mwe abalaba emboozi zaffe ne babaako agamba nti abantu bano katubaweeko kino tetusaba wabula twebaza abatuwa ku bintu bino nga bwe babituwa ate naffe eddoboozi lya ghetto wano tubakati ne banaffe abali obubi ne tugamba tetujja kwefuula nakyemalira nga gavumenti ya wano ne tuwaako ninaffe ntuwaako bannaffe n'abalala nze kakalaebintu byo bijja tutumala era we tunaaba tutemyetemye nti era nga we tulaba bino eno nti tubijja mu buveera buno ne tugenda nga tubigabizagabizaamuko era tujja sobola okuwaako banneyibba baffe abatuliraanye eno nga gye tuli munaye we tukubira enduulu oli nadduukirira naffe ate tube nga tusigazaako ketusigazaako eno bamunno mukabi Matason waliwo omukyala bamuyita Rose ali mu UK eyatuweereza akasente bagenza okkatuweereza nemuŋawuno yadde mu kkomera oyo ate bamusibye Matason abadde bakusibye kansoke neebalize eddala mukama Katonda nebala ennyo yeebalire eddala okubanga nasobodde okuvaayo baadde baagala kunvuga paka paka luzira baadde baagala kuntwala luzira naye ng'ensonga kunsanga nadde enva eno nga nva kulaba ku maama anyambuka wali waggulu kwali waliwo akaduuka yabadde ayinako ebimu ku byantumyeko abasirikale bakoma wali waggulu wali naye ng'eno wansi tebatuukayo bakoma wali waggulu bwenge wali obuduuka kati bwe nabadde ŋŋenza okugula ebintu ko byetugenda okukozesaako ewaka ne mbagwamu ne bankuba emiggo ne bankuba embooko n'essimu yange ne bajaasa bankubye ennyo muno munamuna munnuma okwogera mpuli omukka ngusika guviira ddala kuba bankubye ne bantwala ne ku poliisi ate era nensula naye mbagamba singa atlist okunkuba muntu tebutwazi ku poliisi ne munsiba ne mutankuba ne ntuuka bulungi ne mbawa option kyeki ne bantwalirawo naye nebaza mukama okubanga navuddeyo era nkyebaliza ddala Katonda kuba mulimu bannanga abamu abaasigaddeyo abo tebasobodde kuvaayo kansokere ddala okwebaliza ddala buli muntu yenna atulaba ku mukutu gwaffe guno ogwa Uganda byogere bannange
Mr. Kakalam, webali nyo okwebaza omanyi wabawo omuntu ayebaza nga alabako ndi mukwebaza olw'okubanda bako wano ku buveero bwa guli naye kankwebaze nga tebiriwo webale byonna byobukoledde wamunaffe tutandise naffe tutandise okulaba ku bitwali tulaba ku mativi tutandise okubira bako nga bitutuuseeko wano webale nnyo webalire ddala na buli muntu yenna ayeefiiriza n'agamba akambeko etafaali byenteekawo webale nnyo wojje mukama akuddizeewo sente ze bakuweereza zakuyambye Sete zibampadde zibadde bampadde nadde ngenda kugulamu masiki naye amazima matuufu masiki saagiguze nadde ngenda kugulamu masiki ntambuze zine za mama rozi ze nadde ngambono ntambuze abatulaba sente ziri zibampereza omukyala yadda ngambi ziyambe Mariana mama rozi naye abantu bano kyebandagako bali tiimu kasana zikwata wendi ngamba nedda kanzi kwate nikuweereza obuli ekyo onagenda ngenda omugambo regional CEO wa wamama waliko di era butida yegamba ndi mukono ono kwe kuŋŋamba nti ekiriko batasoma bamukutu era mwetaaga mujjayo bwekiri zabayambye sente zatuyambidde ddala naddala ffe abawejere abookumwala zatuyambye olw'ensonga teri akola naye ng'ate eri abantu poliisi ye Uganda yeetaaga akasente bwekwata omuntu eba efunye lusuku neewuunya pulezidenti amanye okugamba nti obusango obutonotono tebakwata omuntu bamukuba atlist fine naye bakute batasoma n'okkuba ne bakuba kakalaamu singa gyowalabyeko twagiddeyo omwana oyo mu kkomera nga n'amaziga gayinza okuva mu kiwanga naye nga bamulanga bwemage yabadde ayambuka eri waggulu akomewo eno wansi gyasula so ntwagala okwebaza maama loozi webali nnyo webalire ddala omulimu ogwo wojje mukama yabazaawo ffe tetulina busobozi buzaawo ffe tuli bawejjere naye nga tulina essuubi eriraba nga tutambula baizabe kakalaamu omwaka guno naalifunye omukazi naye asikwonoona kusente naye waliwo obulamu ebutuuka ngu olina njakubakazi abatambuddeko ababeeraku ebulaayo essuubi ewaffe teririiyo eryennyonyi so woba n'omukazi ng'avudde bulaaya ng'alinnye ku nnyonyi ate essuubi likola ki yeewaawo kale abatulaba ku mukutu gw'eganda byogere ekituufu kyo kiri nti nina nayo n'omwami mulaba bamuyita DJ Mosi obaali mu Germany kodi yagundi yannemesezza okubeera kalinayo ebintu byagala byetujja okukwasagana gyebujja mu kiseera kyekituufu naye kwebaza akensuso okutulaba first of all n'okukwate nga otulowoozaako mu ngeri emu oba endala tulina tiimu bano abakulu babayita abookumwala era babayita kkooti ya geto bakiikirira ebirowoozo ebyo biri mu geto ebituluma ebibaluma nagambyeko batasoma yembadde mbagambako abantu bano nga ntandika nti eno geto eyawukanira wa neeri gyetumanye endala ey'omugeto eza bulijjo kansooke nkwebalize ddala webalire ddala obutakoowa kujjanga n'otulambulako geto yaffe eno ey'okumwala oba gye bayita ey'okulubigi njawufunye okundala nti eno abantu balinayo ebibanja byabwe bibalimaalimako obuntuntu ate n'ekirala abantu abamu baali baatyayo okujjayo eno nga bagamba nti lutobazi naye ng'eno si lutobazi bibanja byabantu ate n'abalala batyayo amazzi era woba otunuulidde ennyumba zeeri waggulu size ezimu n'ezeeno bali bazimba bulokamu eno bweziti era nga bw'oziraba kati ekirala yabuloka bweziri ziwera tulinamu nga satu yamaama kakati geto yaffe eno nti njawufu kuyebira lw'ensonga nti ebikolobero ebiri eno sibe ebikolobero ebiri eno sibe ebimu n'ebikolobero ebiri mu geto endala ife tuli eno tuli bakozi era ndowooza olabe ennimiro tulima kusiga kuzimba kukola bintu kale bitwala muntu mu maaso ekitali ate mu geti endala geti endala bwe kati kwenyiga ogenda kusibaawo obeera nga tulina pulogulaamu so ate ffe ekirungi kyetulina eno kansookenzikakanye ku bantu bange nesi geti endala eno geto ya wano mu Lubigi oba ey'okumwala giyite ey'okumwala
nti bantu babuvunanyizibwa nnyo sijagamba nti abalala si babuvunanyizibwa naye abantu beno bawufu nnyo ku birowoozo ku biri obwomugetinga omanyi waliwo getu zibayita up city ne down city kale ntitute ndowooza down city nti omuntu omu yayinza okubeera n'awantu nga kiringa kibanja nga oba yasikirawo oba bamuwaawo oba yagulawo be bantu abamu abajiro nti asobola okuzimbawo n'apisako w'asobola okuyimira ekyokulya n'amanya nti wano wegenda okubeera emirembe gyonna singayo fangi amaka gagafimani ngayinawo kafaamu wagulu bino byolaba ekibanja kino kyekikomera kikomera ate kiriko neguli nemmere alini ne bizinesi yebyangu ekyo so mwe mutemukwatala nebyaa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 
Tuba tuvunze.
tufunze enaku makumi ana enaku makumi ana ekyogera aba mazo kuatibwa wakwatibwa nakubibwa aganaga bagaweddeka akalamu obuziza nti gete no yanja wolo chiku geto zonna eno gete ekyenja wolo kironti tetukibwako oline waba ina ekizibu no bagabako obutimba ino tebatuukayo bamanyi teri bantu bayita keriwe bati waggulu kati wano ffe tulinga awayibwa ebizibu ebisiraani byonna era n'ezo sente banaagamba nti bagenda zigaba ddoowa tuddoowa nti tujja kufuna ne muno kaka nti basobola tuwa sente ekyo batuteeseeko kutukuawo wajjawo emotoka z'abakulu awo musowegi bamwita sosegi wajjawo emotoka z'abakulu lwaki bo tebamanyi nti wano wabeerawo abantu ne batatusumuliranga amazzi getulira ku kyamisana balitegedde wano waliwo abantu ne batatusu kazambi n'okyomulukuka naye yenna bamutanajjawankuba enkuba yina etonnyo akala mbujja weebuuza nsulawa nze nsula mumaasa wa akayumba k'ettaka kensulamu naye enkuba nga yatonnye enfuna ebintu bibiri enfuna amazzi aga green amazzi aga green kibaaki teri mukoka wa green mukoka wa green atulumba mayumba ye kazambi akubutuka awo kati kazambi ye buli wajja aba wa green teri kazambi ajjanga ali mukala ya kyenvu biti gaba ga green kati gagatamu enkuba ne gatuyingirira so tusaba katonda atusaase nenzizaamu nze bageto yuuti abeeno okuddamu amaanyi essuubi ly'okufuna essente ku mobile money lijje mu birowoozo tujakutwakatambulako ennaku mmeka ate batusuubiza muggala omulala kutwongerako banaye kati alaba teyagize abantu kulobasiyo babakuba bukubi miggo naye nga omuntu osibye entambula oli yeewaliriza kantaguza ebigere waakiri ntuukeyo era omusanze omukubye oba omulanga ki oba yagala sibire muwaka mu nyumba mwabafiire enjala lwaki omuntu aba takola kintu nga alina omusaayi tweyanza nyo tweyanzege kale katwebanza abo ababakwatingeko nga wekiringa kiri tukkiriza nti gavumenti naye ekola ekyamaanyi okusookwate nga ebatereeza obulamu era tukkiriza nti naye erina kyekola newakubadde nga abantu tokinoomu nabo balinako kyebakola okusookwate abataasa bannayuganda bannaabwe mwebalinemu balire eddala temujjanga okwo twakutera n'ensi yanga uganda atakumira mpeera abankumi akalamu akatareke kubasikyansiisibula ku bantu bane njagala okwebaza abalabi baffe nze peterson omwana w'omwavu atasuubira gaggawala naye nga asaba katonda afune ku mukyala abeerako ebuzungu embeere n'esuubi nkirete mu famire ekyo nakyo mukirowoozeeko akalamu ogambye gavumenti etuyamba teyambangako geto yutu singa wano tulinawo kiriniki obaka wetutuukira ngaolwadde naye tewali wano no tulina abantu bali bibiri ababeera eno n'okusukkamu naye teri abajjako eno bajja kunoonya kalulu ate nga anoonya akalulu abamugumu abanerero esala omwala ogwo naye gwe mugambe nti jangukawalyaabubekaweralinnyoakawalyatiyafuga lubagaatiosala omwagaobakazibwebashiri weri ate anaye kazibu ebashiri kasooka abeereko eyo gundi yatuuka eno ani abubek kawalya yatuuka nga abanja kalulu twamuyita nga bagala eno twabyegoberako nga baagala okubba ettaka lyaffe netukubira kawalya abubeka netumugamba taata tuli bubi ababbi abasenze abayaayi abafere bonna bali eno baagala kutukuba amasasi kututta alina nakagambo keyagamba talina nga tekkirire enyoyagamba munansonyiwa abantu beeyo wansi obuzibu bwe mulina mulinayo ekintu kimu kya suwegi namazzi waliyo ebicupacupa ebisalasala naye sinafunanga tetuuka eyo bwenaaba etuuse ŋenda kujja enkya yatugamba ŋenda kujja enkyatuuka ng'anoonya akalulu naawe nga batambuza na bigere nga batambula mu sitookise nga tubaziggyemu batufera tubawa obululu bwe twabubawe nga tokati bambala ziri zisimati tebakyabibiri ekifo kyogamba nti kangulekyo engatti egenda olaba abalonzi bange twagala okubebaza mwenna mwebali nnyo mwebalire eddala ffe tusiima
mwenna omuntu abira nagamba lero bageto yutyao kaweko ne kibaba kibongera kubalala mwebale nnyo fesi government yetuyamba kakala muterezo oluli misi government ne data siye mugulire metu agalo kwebaza abepiriza ne mutulaba mwebale nnyo mwebalire dala mukama abampire kimusingu okwagala nakazadde bageto tusibule era tweyanze tweyanziza nnyo tweyanzege abali ku Uganda byogere tweyanziza obuyambi bwaffe banango mukulu kakalamu abutuusiza ate era nawe okwebaza mukwano n'omutima ogwo gw'olina banango omuntu omulala atali munno kino takikolera eno tatuusaayo bannaye bino ebintu biri mu ssente ku covid ono naye bannaye tweyanziza tweyanzege temujjanga ogwo mukama katonda abampeera omukisa amiina otwegaseeko leero muganda wange naawe obadde mu ssyo leero tweyanziza nnyo bakama waffe tweyanzege okutubeerera ku nsonga ze twayogera kubanga letwaliwo wali emabega naye baatugamba tulya mmuli ne tulya emmuli era n'abaana baffe mwabalaba nga bamenya emmuli n'abantu abakulu ne bamenya emmuli era ne tuzirya olw'embeera ne tweyanziza nnyo tweyanzeko okuddamu nga mukulu kakalaamu atuweetedde ekyokulya n'ekyokunywa tweyanziza nnyo mukulu kakalaamu weebale nnyo weebalire ddala kale muganda wange tujja kuba tukulaba obadde okyagamba nti kano kalumuli luno olumuli katikano temuli mu supu yaweddemukano supu yaweddemu kati olumuli oluwooma kano kati olaba nga kano kati kano ko kaleekaleko kubako kakyali kato naye kati luno olukulu luno teluwooma olutoototo lwe luwooma naye kati ekikulu enyo kiba tekikyawooma kubanga kibeera kiweddemu akawooma bannange mwebale nnyo mwebalire ddala mamirozi mamirozi navudde mu kkomera navuddeyo obuyaye bwankubye erekizi zidube mbukogeno obuyayi bwankubye ne bunsamba nga bunsaba sibanga leeta enjaga sigirira kuba essimu yange laabwe bwagikoze ne bugikuba ne bugyasayasa ate ne buntwala ne ku poliisi naye kansookera eddaladdala okwebaza mwebale nnyo bambi mwebalire ddala agakano tetugenda kuddamu kkaabanjala tetugenda nabitunda kuba twagala nnyo ssente tuluddo zikwatako ssente ebintu byo tetugenda bitunda amazima amatuufu baatusindikirayoko ku busente mami ne tubuteekako mu nsawo kati ebintu byo tetugenda walwazirize batusindikirako akamiliyonitukyalina kuba tuseevinga eno zijja kuvaako kyezikola ojjanogulako ekibiriiti nezidanaye wakuba nze ekyannumye nabadde nge natandikawo ka bizinesi kanga akamasiki ate we byajjidde bino ebyokuntwala mu kkomera naye navuddeyo anti nsuubulayo obw'emitwalo etaano nenkibayitaayitamu muno ate bammanyi baba bajja kumpagira ejja kukolera ddala ekolera ddala teri kitakola waffe twewaayo emitima gyaffe twagiwayo ntugamba katunoonye ensimbi mu bulungi oba ogenzayo leero osobola ogendayo n'okola nebigaana enkya noddayoekyetaano kitandikanetaano mingi ekyetaano nasuubuddeko panado si wange kulya wabula oli wanaalumbibwa omusujja nsukwata ku panado kubano tetulina kiriniki yonna olugendo luli wala olaba akatinda ako tekayitikako nakuzayo panado nembateeka nembabuulya nobabuulya buli afuna ekizibu akasookerwako wekale bajje tweyanziza nnyo muganda wange era wo nkwegayiridde ddala emitwalo etaano gitandikira ddala kuba nze nali ngendagenda mu galagi nzire mu bya galagi naye galagi yeetagisamu akasente kangi kapita alina kubanga mungi ate simu kati kantandike neka n'akatini tekanampa ekingi tugenda kugezaako ennakuzinokakalamu olaba nti tufaanana tuti bino ebintu binagenda okutuuka mu makati ojja kulaba wakanyiri mu butuufu tugenda kubeera nga tunyirira nga namwe muntu ulaba nga kwegamba akasusu kyekyo Subscribe to Uganda Byogere tuli naawe.